balamusiza abanyabo ne basebwa amannya Kalanda Bruce yefeesi ejula kusikirini yo mabegako twakomekera tulabye engeri traffic bwabakuyimiriza nga kusiza omukono gwe kikyo yina okukola na ngeri ki engeri gyakozemu omukono kyekitegeeza then edwamu netulaba amakubo ngeri kityo yina kozesamu makubo laini zosanga mukubo kiki zitegeeza obusanga ziri straight ngeziziri makati omanyi kiki zitegeeza netulaba amakubo agali wanuwe nagatali wanuwe so kitegeeza nti kati tumanyi kikyo yina okukola ngaotuuse ku makubo bwe gati na dirwa yina okuyisa ngaotuuse ku makubo bwe gati leero gyatutunuulire omuzungu kyayise defensive riding oba envuga ey'okwekuuma kinegezaako okuyamba gwe omuvuzi ogezeeko okwekontrolinga eri obulamu bwo obutafuna bubenje ku kkubo so mu kino tugenda tunuula ebintu ebigenda otuyambako gino nagisa emitendera egy'envuga ey'okwekuuma so gigenda tuyambako okumanya kye tulina okukola nga tuli ku makubo okwo ekisooka okwekenenya enkaliriza kino kitegeeza nti olina obeera ku kkubo omaaso n'obwongo buteeke ku kkubo kukooli kubanga si gwe kakozesa ekkubo eryo wekka bangi abalikozesa so amaaso galina okubeera ku kkubo olabe ani ali mu sayidi ng'okosa miraze ezo anaava emabega ana okozesa amaaso anaakuli mu maaso waawali ekinnya ani ayimiridde waawali accident ate naawe obuteetamu mu accident eyo ekyo ekisooka ekiddako okusalawo kati bw'oba olabye ekintu bwe kityo nga lwo accident kola okusalawo okw'amangu kino kikuyambako nti naawe twetaba mu kabenje akati oba tufuna accident so bw'osalawo amangu kikuyambako okumanya ki kyoyizzaako ekirala so ekyo nakyo kikulu nnyo then ekirala okwetegekera ebiri mu maaso kino kyetegeeza nti atugambe osimbu nenawe olaga olina wootwalire mu kasitoma enkoko tage budde kibwa olina gitwaliramu piki yonnamu amafuta agalimu gamala kino kigenda kuyambako gwe omuvuzi okulaba nti oluusi amafuta gakugwerako mu kkubo ate n'oleeta accident so olina kusooka kwekebejja gwe nga gwe then ekirala okwetegekera ebitasuubirwa so obeera ku kkubo bingi ebibaawo so tulina okwetegekera ebitasuubira ebigwa tebiraze oba oluusi enkuba egenda kutonnya olina kutambula oluusi ne jaketi oluusi obadde olina gy'ogenza okutwala enkoko obundi ne bukwatirayo n'okumwokiro nga tiwakebedde mataalawo so bye bimu by'olina okwekenenya gwe ng'omuntu ekirala obulamu kikulu olina okumanya nti obulamu kikulu gwe omuvuzi oba ovuga musaabaze oba olina gw'otwala kasitoma enkoko tolina kubeera ku puresure ate ovuge speed gy'otandivuze okuba ate ekyamu so kyolina oteeka mu bwongo nti obulamu obwo kikulu kyekisinga anga obulamu obwo tali teri kibeerawo famire yo jagirekera ani oba tolina bulamu so tulina okuvuga obulungi kuba nti tuddayo nga tukyali balamu oluusi nga tetulina bubenje bwonna oba nga tukoseddwa eri omubiri gwaffe then beera nga olabibwa waliwo oluusi w'obeera ng'ovuga n'ate n'ogende ate mabega wa moroka ennene omuntu oli abaavuga aba takulaba oluusi ayinza okwagala okudda luvansi nga takulaba nowika nga ate ng'akunyigidde mu makati awo kati olina okubeera mu sayidi oluusi awali mmira tiwaba luvansi ngasobola okulaba muntu kyali emabega sino kigenda kuyambako gwe ng'omuvuzi obutafuna buzibu bwonna ng'oli ku kkubo ekirala wekkiririzeemu omuzungu kyayita confidence olina okubeera n'obuvumu obwo kulaba nti bw'obeera oli ku kkubo manya nti gwali gw'omuvuzi asinga bw'oba omaze okuyiga piki kyetegeeza kino kizimba nti ovaamu okutya kuli ani ekikuyambako obutafuna buzibu bwonna ng'oli ku kkubo so n'olwebyo ebitono tugenda kutunuulira lwaki mugaso ki ogulimu ekyo makulu ki agalimu ekyo mu nvuga ennungi ey'okwekuuma omuzungu gyayise defensive riding ekisookerwako kitaasa obulamu okutaasa obulamu
So twa tutasizwe obulamu bwo. So womanya ebyo bye tusembye okwogerako. Kiyabaga omuntu obutafiirwa bulamu ate n'oleeta amaziga ab'ewaka. Ekirala kitaasa ku budde. Bw'ofuna accident ng'olimuko olina gw'otwalira enkoko ye yadde ajagala ssaawa musanvu. Ate n'ofuna accident mu kiseera ekyo. Oba oyonoonya enkolagana yo ne kasitoma oli oba atatuukiriza kyayagala mu budde. Ate naawe ekidduka kyo oba okikosezza. Kubanga oba ogenda kuteekamu ate ssente z'otalina. Oba oluusi kusasula ate gwe watomedde. Oluusi watomedde omwana adde asala ekkubo agenda ku ssomero n'omutomera. Atuuse ku zebra crossing asala ekkubo n'otayagala kuyimirira. N'oyagala ate oleete speed n'ekanga ati ng'omutomedde. So y'ensobi gye tulina okwewala. So mu ekyo kye kikulu ennyo. Kutaasa bulamu, obudde n'ensimbi. Ekyokubiri kikendeeza bubenje. Kubanga ne bw'oba olina bye twogeddeko emabega awo kiyambako ggwe okutaasa obulamu bwo n'okendeeza okufuna obubenje ku makubo. Oba oluusi kubanga abasinga gye tuwulira nti ababooda abatemako amagulu emulago. So kituyambako okendeeza ekintu ekyo n'otafiira kugulu kwo oba mukono gwo oba liiso. Ekirala kyongerawo ku bukugu bw'omuvuzi n'okusalawo okulungi. Kubanga bw'oba olina ebintu ebyo nga bwe nagambye emabega awo kiyambako okuzimba ggwe ng'omuntu. Kubanga bw'oba obiwulirize confidence eyo kiyambako ggwe omuvuzi. Tiwobeera ku kkubo teri kigenda kukanga. Kubanga omanyi nti gw'asinga ku kkubo. So abalobera ng'abayiga tulina okuteeka mu bwongo omanyi nti gwe muvuzi ali ku kkubo. Yadde waliwo abalala n'ate oyina okumanya nti kizimba ggwe okumanya nti tukola nsobi ku kkubo. Then ekirala kibikula obwongo. Obwongo bubeera sharp n'omanya ki ky'olina okukola mu kaseera akatono. Ekirala kyongera okwekkirizaamu. Awo twagambye confidence. Kireeta okwekkirizaamu ggwe nga ggwe. Nekireeta n'okusalawo okulungi mu kiseera ekituufu. So n'olwebyo ebitono bino byemu bye tulabyeko ku ebyo ebikuyamba ggwe ng'omuvuzi okwekuuma ng'oli ku kkubo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.